Polisi ngeri wamu n'ekitongole kimeka Charles Mail Agabuutikidde abaana b'okunguudo ekijjulo kya Ssekukkulu okusobola nabo okubasanyusa. Ekijjulo kino kitegekeddwa ensambya nga polisi ebadde ekulembeddwa mu komishona avunaanyizibwa ku polisi y'ensi yonna mu Uganda Agaba Alson. Agaba yeekokkodde abasajja abazaala mu baana b'okunguudo ne badduka ssaako n'abo ababatuma ku nguudo okusabiriza nti kye bakola kikyamu. Waliwo ababaleeta abalala babakozesa maybe solicit money babaawo abantu ababakozesa nga akulira ekitongole kimeka Charles Mail Alex Sembatia alambuludde ku nsonga lwaki bategese ekijjulo ekya Ssekukkulu eri abaana b'okunguudo bano. Bwe tulaba abaana nga basanyuka nga naye ng'alidde ku nyama nywedde ku soda tuwulira nga ekyo kitumala ne bwe tutaba ffe ne bwe tutalya. Ono alambuludde ku zimu ku nteekateeka ze balina okujja abaana ku nguudo. Sheuten gye twatandise okuzimba egenda kuba accommodating abaana ataano. Abasamaliya beegattira mu kibiina ekya Good Samaritan Mission Kamuli Church of Uganda Kireka bagabidde abakadde abalwadde n'abantu abataliiko mwasirizi etulya Ssekukkulu ne basaba abazirakisa abalala okubadduukirira nga bakulembeddwamu omuwanika ow'ekibiina kino Tusabe Naluze Katumba Harriet. Batambudde nju ku nju mu bitundu eby'e Kamuli Kireka nga balambula abantu bano n'okubazzaamu essuubi. Era maama Abasamaliya bonna ba St. Peter's Church Kamuli bakwetikidde ekkiro za kawunga 5 mulungi obuyambi omuleese banange ndeebaga kamaka bafeisa for mobilizing resources ne tugula ebintu nga bulijjo era olwaleero tutambula nga tugaba ebintu bye twagula. Embeera gye tulimu ennaku zino enzibu ennyo oli atuuka ku lunaku luno bambi nga talina busobozi. Ye Reverend John Nkubi okuva mu Busumba ogwenna mugonga akubiriza abaliko obulemu okwekkiririzaamu baleme kugwamu ssuubi kuba balina ebintu eby'omugaso mingi bye basobola okukola. Wano twabadde tuteekako Bishop Ndamirembe omwana eyasomye Bayibuli ng'olowooza la naye ng'agikwata ati agamuyigiriza okubaako bwayakwata bw'ati n'emikono. Okwogera bino abadde ku mukolo kansala w'abaliko obulemu ku lukiiko olwa Ssaabasajja olwa Mumyuka wa Kiso Taddeo Kalemeera lwe bategese okuwa abaliko obulemu etulya Ssekukkulu nabo bagiyitemu nga basanyufu. Nsazeewo okugabula abantu bange abaliko obulemu etulya Krisimaasi nabo basobole okuyita mu Ssekukkulu nga basanyufu. Naawe ng'ozadde omwana ng'aliko obulemu tomukuumira mmanju tomutwala eri mu kasitoowa n'ogamba nti k'omukuumire oyo. Baba n'abatalina mwasirizi abakuumirwa mu maka agalla kyennateete Busega badduukiriddwa netto erya Ssekukkulu okuva mu banna Rotary Club eyennateete. Tusanga nnyo obuzibu mu by'emmere okubanga ebbeeyi y'ebintu erinnya. Mu byaweereddwa mbaddemu ebyokulya n'okunywa wamu n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo nga bakulembeddwamu Pulezidenti Christopher Kalyesubula ku mukolo ogubadde mu maka omukuumirwa abaana bano. Twagala tubeere n'abantu nga nabo basanyufu y'ensonga lwaki tuvaayo n'ekyo ekitono kye tuba tulina ne tukigabanako ne bannaffe. Tugamba nti tulowooze ku abo abatalina abandibadde bakola ki basanyuka wamu naffe.